oyasami lwaki computer wizard we yamala okugwa mu kalulu bamulawo omulimu computer wizard yayina ebyuma ebikauntalinga ebyambabazi akalulu likakubibwa eri mu science were commission kigwereeyo computer wizard n'akayingira naga nti nze Museveni kamukolere yali manya kyalimpa. You don't know the roles of these people. Computer wizard yalemesa abambabazi okubira akalulu ku science mu electoral commission. I told you nti boba bira mu wali gwe munaatya. Let us assume abasiramu ebyo tebigerezebwa kuba yendo Imam Kasoza yendo kuchima ensingo yange. What if ngomusajja kasamuzata mubano omusajja nabbe embizi nagikweka emabega w'omuzikiti. Kintu kibera You feel era nembagamba ti bw'oba ogoba embizi neyingira olujja lw'omuzikiti gwodduka kubanga bakuga nti obadde okireeta okubannyonnyola nti embizi yendese. Embizi enaawo neyingira lujja lwa muzikiti neye ne bakulaba gwe ojja okikuba bakuba emiko baka ono tumusanze anaatera ogiyingiza program kakati sali abyeganye kikyoncho eyagenda mu banka n'agulayo ettaka nga Namasolo ow'Emmengo yalitunze ndirimulemberayo n'agula mugege ya banka n'abagamba kikyoncho nti ettaka ndibaguze mulisasule. Ababbi babiri baminisita babiri abali mu landis ne basalawo bamukoleremu mu kuba ebizimbe. Museveni ati era bamugamba sale asasula atye mangu. Mukyala Senninde yagamba nti teyali nga ninganze sali yote Senninde ne Gomesi ne zero. Akakiiko kana kateereddwawo tukkirize nti kanasobola okuzuula abantu ababettaka mukulundi agendera mu Dodo yagula Dodo musuubuzi Dodo atavaayo kugamba kuki lwaki ekkanisa yo teyanunula kanisa yayo. Muleke kutufuula abasiru wano mukwata omusajja w'emimbe akulya Kibuganda Land Board kyayo ye yagitunda badda mu kyaki badde w'omulamuzi ne bamugamba nti ekkanisa si yaffe. Yagamba nti ebbaluwa zibwasanze ebuwo mukazi we nali mukwana tukyasoma kakati nga nkulinda ate ogambira ki nti omwana omukulu wuwo olubuto lwayita mu bbaluwa. Program omukulembeze wagiddwa KDB kyalenga tonto kati ali ku mutindo gwa Siona paleta hangover ateke kali tonto akafa akedda. Abasuubuzi mutusange kiwatule oba ku 0752 571 282 ne 0782 89 ziremu. Kyalenga ali mu maduuka ne supermarket ne mabala wonna. Kenza ategeere nti oli kati dakika zino zigenze naye ndudde bulwansonga bawadde ekiragiro emmotoka za gavumenti zonna bazitereke bazizeeyo eyange ekola yayina bagayingisasula tewali asobola kunkuba banoonya basuma yange okikuba nga ojagazaki oyinza okuba emmotoka yange nga lwaki tebagikuba mukulu era waliwo bensanze mbwakakofi nembalagako nejibamu nembalagako ngaokuba emmotoka yange okuba yaki because lwaki tebagikuba anti nkutta ani abantu bakuba omumanja ki ate bano ate babazizaayo ba tebasobola bangi abantu babanoonya eyange bagikuba gwe ewange ewakanze fe tusula mu bitundu omuli abantu laba amayumba gaffe bookya fe ekintu twakitegeererawo nti abantu gavumenti okunoonya n'abantu okunoonya gavumenti ekunoonya abantu bakweka koni yayita n'okuba nga ali ggulu koni yakola wooteri booteri mu lusale olwabeerera olw'amanyi nga tugendera ku mmamba nga buli omu asula mu wooteri ya koni aba gavumenti eye nga tagikuba. Kati emwaka zino okuzizayo batidde buti okubagamba nti bazizzeeyo nange nti nsiiba ewaka
era bado ningamba naye kubigenda maaso omukuna byamutiisiza aleme kutuuka. Gavumenti esasulira ensobi ze yakola. Bino ebigenda maaso olwaleero. Nabagamba nti minisita asinga obukulu mu buli gavumenti minisita wa information. Minisita wa information nanosoka nebaleeta yokana nebaleeta kannabakoba nebaleeta baani. Minisita wa ICT muntu mukulu nnyo. Yes. Minister in charge of the presidency wamaanyi nnyo. Gundi Biden yasoose kulonda ani. Chief of staff wa White House yasoose okulonda. Minister in charge of the presidency. Alikalemeddwa. Anti tebabimanyi tebabatwala nsamizi kubasomesa. Goyinza okuba minister in charge of the presidency nga togenda mu state house kumanya biregero bya president. Nga president wa directive nti aba boda n'aba taxi bali eruzira mu bate. Oweruzira tasoma mu mawulire. Tabata. President ngayita mu attorney general ayina okukola instrument ate oyina okukimanya president akusonyiwa buta serving a sentence oyina kubeera guilty. President nakusonyiwa not to serve a sentence, but president cannot pardon atali criminal. You first plead guilty. Kati kyobulaba nti president wawe ebiragiro bisigalayo talina chief of staff wa state house ateekeddwa okwasaganya ye tebabimanyi. Kakati nkugamba absence minister and effective minister of information waliwamba agibbiramu abantu natekawo obukampuni bwe nabba aba covid nabba abaki nabba abaki kati amawulire aliwo style buli wamu. Yes kankubuulire abantu abaana ba Bobi Wine mbabuleminga ekintu kiruwa kukuba basirikale nagwe mwanyeko bakubye omukazi omupoliisi nadde njivudde mu mwasi omupoliisi okuba waaki lwaki abantu batuuka yazze ku mulimu busiru omupoliisi mwana wo naye yazze ku mulimu bawandiika ne bawandiika nti egindi bawandiika abasirikale ba poliisi najja okukola teri muzimu gukubahanga maani ti omuzimu gwakubya wanika abantu kala yakuleeta muyigire responsibility yasigala gena maaso n'omulimu. Yes. Era president yagamba nti ffe twalitinga kuba civilian. Lwaki abantu batuuka ku hostility bwekyo ku bukambwe obwo? Eno gavumenti yazimba kulikandizimu yayo irabula. Abaana basebagala n'akwata abaana ne mabiki ne babatwala. Record ya Feruyi wale. Mu UNEB ne batta 10 sebagala n'aniigina. Tebamuba munda. Sebagala n'akomawo tisasoma. Nakola efujjo ku luguudo kwonna. Sebagala n'adifayinga police order n'atwala ekibinja kye nga traffic temanyi ne battawo 10. Sebagala teyakwatibwa. Abaana abo ne bayiika mu luguudo lwe baali bookya nnyabo bookya bbaasi z'Abanyarwanda abakungu tebakyajja Abanyarwanda mbu tetutunda mu Kampala bonna baabata. You are building hooliganism mu ggwanga. Yes. Government is reaping what cheyasiga. What it's so. Ne bakwata abantu abekalakasa abakola ki ne babata ku police bali twala atano nchane bafuluma because they have this money. Nani government organizations zateeka bawozi bajjeyo. Ebitongole bino bukumadde mu kulumiro ndibe bikozo ogwabera ddala mukka ku yego n'obutulimu. Andi kankubuulire what you don't know. Mwete mukimanyi. Nti twafuna ekizibu kya covid. Kakati bwe ekizibu kya covid ne bamuzanyiramu ne babba ne bajooga ensi ne bakwata baayiga ne baddira kamu bakateekamu ebijanjalo ebifu ettaka olw'obusuma n'obujoozi. Kakati abantu ne batategeera nti covid ne bakwata abantu ne babatwala mu isolation centers nga tewali ke babawadde. Enteekateeka n'enkwata gye bakwatamu ekintu kino ku ntandikwa. Kati okyasobola kugamba abantu covid gyali because you commercialize covid ku ntandikwa. Abantu Bobi Wine we yali badde nga akuba enkuŋŋaano babano bonna baamuli ati abantu tebaligezeeyo kwesiiga singa ku ntandikwa kyali very serious. Omukulembeze President Museveni ekintu kino yakikutte mu ngeri ya kisajja kikulu kyayonoonekera waawo babbi Diana nakano kasinja kalina omutwe ogulinga mangada kantu babiri wa president nze mbayambye nnyo in the last 5 years
mbadde mbabulya nti mugenda kakati today oba babbiramu oba tebabbiramu the issue is the situation that has remained tewali vaccine eyaleeteddwa teriyo obulwadde bwebuli obwa covid. You go to Kenya, people dying. Yes, nurses, doctors are running away. In America. Naye olwokuba tulina an effective minister of information ekyatuyamba ojjukira nti president bwe yali ayogera ku mulundi ogumu yaleeta nga ne paapa ayogera bali abazungu bano nanyini sente oluyingirawo negundi yagiwasizaamu ministry of information ne education nagiwasizaamu. That's what the problem is. You wouldn't be battling these youth if they know the COVID jali. People would be shunning these meetings. Yes. Omuntu yali badde tagendayo bwe yogera bwogezi nti walaja aziba amaaso baddamu mu obuveera wanu buli nkuba lwe yatonyanga ngafuna kolera okutuusa oyo musajja mugisha lwe yaleeta 5 foot water. Do you hear kolera every rainy season? Nono musajja haji ow'ennabugabo nayola ebisaaniiko mu Kampala wootegeera nti ekintu ekiwangudde. Njagala ombuulire kalooli zaabeeranga ku Bank of Uganda zaziba abantu bangi amaaso. Kalooli soka Bank of Uganda kalooli nga zibeera ku UBC ne ku CPS scavengers. Kalooli kasoyoolawo ebisasiro oba omugobye because it's scavenger. Do you see Kaloli in many areas of Kampala? Kakati, that is a very big mistake. Jevakola, but Diana, or you know, Mutokulingo Mugatka, Nakanakari and go Mutokuling, Kawandikira president, Yakapapulambu, Yogera Kumirund, never again another Ganti Avan, Mugine Muabi. The money is undermining the Kababa bed, the end of Furuma. Furuma Yumbayu. I change Furuma Yumbayu. Nimbera Mukumirundi when again. That's one. Do people believe that the COVID is there? Endowooza yaabwe muli ti COVID gyali kati kyekino okukolebwa kumu abantu nti COVID gyali naye nga kukana akadde kinasoboka inogoba minister to overhaul inogoba kachiko kanasonda ateka kukalula okulutwa atambula naye. These are the people who have messed up the COVID battle. Egoloba bisatu mukaaga nga balina COVID. Anti kinkubulira nti kati ali ababirivinga nasomera olupapula luzava kati mwete wakyali ababirivinga tewakyali Diana alina okugenda kana kwalina omuntu okulinga mulamu eyanziyangako omwana oyo musiru nti tugende wala jevi tuteese gwe yajjangako pulogulamu eno onoonye gyonoonye mulenzi gwe kakati. That's one point. We need to change the campaign on COVID-19 by appointing credible people. Message demwe kolechi etambule. Elections are here for only 60 days. Actually, mikomero bwegala ku nsonga ya COVID. Ebirango bya COVID byali bita ku mikutu gy'empuliziganya byo biruludda wa. Yaleta ka company ke search for search. Yobuli tuwera mu bizibu. Abafere baleeta obukampuni bwabwe mwe baba basasula kusentera COVID. That's why the media is hostile. Eyo nayo point. President Museveni agitegeere nti President Museveni ategeere nti eyo nayo point. Why? NRM ina practice okubba abamawulire. The media is hostile. Baba ne buledio bw'omukyalo. Yes. Bananye emikutu ne banyiga. Museveni is facing social media. Nenga zo sente zavaayo ne bazibba. Two, if you have an effective media, you can isolate Bobby Wine. Why? We merged twamaginga etteeka lya Health Act n'etteeka lya elections. We merged, harmonized. Etteeka lya election likugamba nti olifiri okuba enkuŋŋaana. But this situation was not anticipated. Nti eribeerawo. Kakati ne baleeta etteeka
wanokuba bannankabiru yatwalanga kulya ssente watwalako kasi waliako Museveni ssente mbufe tubogere mwateekawo enagisiya mujejjirewo yes baleeta enagisiya bwe bagisiimulewo kakati tegamba nti singa abantu bategeera nti eddembe ly'okulonda ligiddwawo manya eddembe ly'enkuŋŋaana yadde lyaliwo naye kusinza ku mbeera egenda maaso tezikyasibwa ku ttale ku kyalo kuzeeko omuyayo waliwo asobola okusiba embuzi ye ku ttale kiba kizibu yes knowledge the moment you have a credible source nekiyita nadduka ffe tumukolere nga tubakolerako ki bwemuba mulya sente mukulu mirundi singa twamanya nti covid wali lwaki bino tetwabireka bino byetuluma ebyokulonda abakokwesiiga tekiriiyo other countries zironze but observing harmonizing the two president yagenda mu parliament gisaba emergency yabala nti bajja mulyangako sente buli myezi 6 ate baagala kuvaayo ye nagenda mu health act health act mwe basibira omugenzi yiga ne bajja wano bakiwanda ne babula bwabakuba ayogedde taye mumugana uko nolinje kubino nolinje babetenda ekintu ekyo mukulu kakati nkugamba nti na Bobi Wine basirivingidde ku kintu kimu nti public is not aware nti waliwo etteeka bennyini be balyesira mu parliament Bobi Wine is a member of parliament balyesira mu parliament embeera eriwo kino tegena kutambulira ku kino etteeka ly'ebyokulonda eddembe lyali erimu ligibwewo mukulu mirundi nga tuli ku nsonga eyo mu bufu bwemumu ensimbi eziri okumpi mu biliyoni 8 ezayisibwa za masiki olwero masiki ziri luddawa bazibba baleeta bunika bw'abaana abo bonna mugyole be batuleetedde problemu nyamwe honest man even if you put me in prison very honest nti where did the problem start, where did the rain start beating us? You don't have an effective communication. Ajja kujaza azivumbagire kyabateeka waka kikumbu nange muhindi Museveni tasobola kunteeka naabo amanyi mukuba ne mutto oyo mulenzi dona akiikirira oyo nodira ekintu ekinene nga gwe omusajja toyogerangako naye emyaka 5 ajja tutule nkukuba enkwasizeewo kigambo kitwe nga kintu kinene yes no we have to abuse them. Why do I abuse them? Kubanga tibategeere tikakati we are suffering economy egwa abantu bali gundi actually kakati kubulye ekyokusatu Museveni bwayogera ekigambo akituukiriza Museveni etteeka lino talifulautingangako erya covid President Museveni yali ayagala ba delegates bajje oba bibiri babogereremu baddeyo sente z'aba delegates ezo mafia yazibba yazitwala lowooza nti Museveni yajja kukkiriza enkuŋŋaana sente ze babba ez'aba delegates abazze zife mukulu tusobola okutambuza akawulo kano bwe bituuse nga tewali nkuŋŋaana Museveni tajja kimenyawo endifagamba buli Bobi Wine or other opposition leaders are falling into Museveni's hands. It is not Museveni the law. You are fighting the law. Mukulu mirundi olinganga agamba nti President Museveni n'abantu be tebakuba nkuŋŋaana. Anti kamuje mutamanyi. Really? Mukulu mirundi tolaba red paper weggulo n'abakubanga ne batakwagala kuba bakabiremu nga toba obuvubuka bali bugadde obuvubuka bwe buyinsayitinga abantu bwakubye eggula amawulire ng'abeena ali mu bali bugisu beekutte bati bazina omukazi akutte gundi incite the population to this the NRMs are flouting the rules ffe ne bwe mbagamba singa obeera ne mukazi wo nga kuonya omwenge oba onywa sigala ng'omukazi naye amuwunyira yes kakati this is not your usual political maneuvers. This is a disease, which means a disease must affect all of us. If Museveni party flouts rules, ne bamufuna bajja mutusiya ngono omukazi awunyirwa omwenge gwatanywedde n'aba Bobi Wine bwe bafulautinga rules what should we do? The police should be impartial. Police abataddeko obukofiira bafulautinga rules nabano babakube awo teberewo
bwe babanga bakuba bana batadeko obukofiira tusubira nabo batadeka kofiira ng'akako nga bagenze nabo bakubwe nenga kisoboka okuba polisi esobola okuba bambadde akakofiira akako mu kulumira onde president yatumaintainga mu nyumba ku lockdown tewaliwo ekigamba nti ebbala yabeena ali mu ekola. This is why Museveni maintained kyekyo kirese nabino okubeerawo kakati ekirese kino bamafia abalya sente za Museveni nze I was supposed nga na budget nene nkimanyi oyo omulenzi toyinza kunja ogamba nteekako $. Kakati president yali amanyi me I was identified to go and address the delegates as Tamari Miro president nga ngenda ne ku radio. That was my role as you do sente nazisokola yonna nyini nsi nazitwala nibazitwala. Bobi Wine mu kyemutamanyi ti Bobi Wine alwanira bamafiya bano nti balowooza nti Museveni rubendi rules akakane ajja kukkiriza enkuŋŋaana ate atya wano tutuze akyembuuza atya Museveni alina rules amenyawo kiri ti covid taliiwo which means Museveni must ensure nti rules za covid zikola bajja bakuba emiggo bajja kuleeta ne maama mukulu mirundi okujja nga tuddeyo ku kiri kyogamye zijja kukola nga n'abambala akakofiira nga kako nabo nga bagondera amatya ga covid naye betulaba mu mawulire anti baagala bawakanye Museveni ku rules bamafia Bobi Wine bakolera bo bagezi tebalabwa kati baagala Museveni bagambe sente twazikozesa biliyoni 10 twakuba enkuŋŋaana egindi twakuba enkuŋŋaana egindi kati Bobi Wine abayamba yensonga kitaba bebekulu nabo bakuŋŋaanya abantu abangi bebati oyo bebekulu tamanyirwa no sente ze ajja kubwanga kusasira kusasira ne mugamba ki bali tebalabwa nze nabalema nemuwunyirwa nentema olumunyi wali nentema tali nfugako onyazizi bakunyiriza bukunyiriza babakuba emigo wange omwana gwe nasobola okukima yasuze wange bakubya abamawulire okubuzi awo wetulaga mu kulumirundi mu nnaku twakatambako ennaku 9 there is no story what's your life kakidi eri abamawulire mu kulozi zaawo balina okwegendesa ate mu Uganda mbasekerera owamawulire gwe bakubye avundira mu ddwaliro ono omwana because even your institutions have no money. Why do you risk? Why do you risk? The Bazungu risk because a Muzungu after the Iraq will write a book. A Muzungu has insurance. A Muzungu makes a name from an editor. A Jacobera spokesperson with Trump. What do you get as a benefit? Hey, what do you get? What do you die for? Noyo yamenyesa amagulu bogwe ntajja gendayo baba abaganda makumi nga bakuba Museveni alime genda yo bali baba kyaliddeko mukulu mirundi awo nyini wenjagala tuogerera ddala tufune message yo recorder yange eriwa recorder bali mukujeta bakyajjako bintu bimu naye ate tukyalina time obudde bukyaliwoko butini tukyeneesawo yaffe namba mukulu mirundi nga gwe yali musajja akulembera ekibiina kya Wujja era bannamawulire batulaba bawe information naddala kwene tulimu enembe gye tulimu mukulu mirundi. First of all, there is no story what's your life. This is a principle. There is no story what's your life. Bogendo oba ogenze. Yes. 2, look what the benefits you have as journalist. Nti omusajja bwenfiirira story eno balina kye banampaayo. Editor Nsindisi ayagala masasi wali. Mutundu examples nalaba ngo wamawulire avunza akoze eki wanga wa WBS nabano opposition nabo baagala mulamu ngamba abaana bange when you go to the university the opposition needs you to make a noise, but after leaving university you are useless because your role was at the university to incite students against government. Chagwa kakati namwe abamawulire mukitegeere nti nze bala njagala nnyo Museveni naye ate nawe mukomya nindowooza future yange nti wanudde time ejja kutuuka kundi yagamba ani Tumukunde yali mukwano gwange nnyo kakurugu nze n'ebizimbe ku Tumukunde never seen a gentleman like Tumukunde jono hino Tumukunde okukyawako ku Tumukunde kuvaawo namubuuliranga ne baali bagenda mubuulira nti omusajja ajja kugo kubanga aloganse n'ebitandi namubuulira nti omusajja agenda kugo
Why? In politics, we don't carry excess baggage. We are like a player. The moment you show me, you demonstrate to me that you are not going to be part of my future plan, then why should I retain you? Nti mukazi wagga omugambi, mama, kati bampadde program, nina kusula ye kasubi. Nakanti bwosula yotajja kunsangayo. Wo. Then, mare padlock. Egalewo, omukyalo omugobe. Kakati the moment nakigamba bigana. Nti mwe najja pagoba ne kateegaya because you have shown him that you are no longer part of his future plans. The man wants to change the term limits for purpose, for his, he knows that why. Therefore, the moment you are not going to be part of your future plans, era mwe kibakola obubi. Omusajja ayinza okuyita n'agamba. Abo bempulya bagamba nti Museveni yansuubiza kuba president. Omusajja omugezi ngansi. Museveni anga nti njagala obeere president onsikire. Nti musajja tokyogerera kunjagala ofe. Nze nebyo sibyagala. Nebaga atandika kuwaga. Akukema. Bwe nkuleka mukazi wange ng'oli mugenyi ne nkuleka ne mukazi wange mu ddiiro. Omugenyi omugezi agamba nti leka nange ngende neebake. Why do you mean with my wife? Oba toli muko. Oyina kubaawo ne nannyini mukyala. Yes. Sikusigala naye nga munyo. Nti ewaka oli mugenyi ewaka omusajja akola avuze emmotoka y'essaawa 2 agenze gwe ng'osigala ewaka n'omukazi. Omwezi mutuufu mugambe nti muko tugende ffenna mu mmotoka gw'okomewo naye nga y'obwongo ndi wavuddewo. This is logic. Kakati nkugamba nti Bobi Wine is fighting the law. You are not seeing NRM party activists beating Bobi Wine. You are seeing the police enforcing the law. A police is not Museveni's institution. Police is a government institution. And even if Bobi Wine comes to power, there will be demonstrators. Will Bobi Wine fold his hands to allow the people to flout the law? Agenda bijawo. Abagamba kubongera na baguli ya tiagaso omukambwe. Police okuteeka amateeka mu nkola nkiwagerera nkikiriza. Naye amateeka lwaki gaboola? Gakwatako lwaki police z'amateeka? Ndi muleete recorda yange nze okuva lwe bategerako president tape enfu. I record myself. Naffe ne wako nasigalayo mu archive omukulu I record myself. Even the media act ekugamba to keep your records for at least 6 months. That's why I record myself. But gwe eyajenga ku programu zange bwejjako eno bwejje tuteese wala jifu yali awedde yali eby'omusajja ali mu suuti baba nga tandayogera ekigambo nakyo ba omutwe ngwase ngobongo buyise wa lwaki aganya okuleera amateeka mu ngalo. No, I'm a human being. Jukira nti wulina kyewankola. You ruined my political career. Mwetta career yange basiridde mukola mu gavumenti. Ndikolera mu ndala. Eyo musigisobola muli bajoze muli basuma. Sinza kudi mwenye myaka 5 kati mfune ki. Kakati nkugane gamba. Tiba Bobi Wine nabo tebabala. They are not fighting Museveni. They are fighting the state. Museveni is not an MP. Bobi Wine is an MP. Who participated in the debating of this law that merged the Health Act and the Election Act. Ne bajjamu kimu. Tukita clawback. Bwama UN. Tuyina kye tuyita clawback. A clawback means that we are given freedom but at the same time ekujibwako aganyi. Etanyirangira. Kakati nti Museveni teyali mu parliament, is not a parliamentarian. Nga bigenda maaso kuno okuyisibwa. Yes. Etteeka ne baliyisa ne bamaginga the Health Act and kuba a disease is not like a war. If the president went to parliament to seek emergency powers, he would be required to go to parliament every 6 months. But this is a disease that has no cure, which means Museveni by going to parliament every 6 months, it was not tenable. That's why we merged the electoral law with the health law.
election law, your freedom of addressing rallies, public rallies, was curtailed by Parliament, where Bob Wine is a member of Parliament. Most of these people are making noise, are members of Parliament. They have a capacity of a sad job. If they don't have a capable person, they don't have a capable person who can publish this law, the merger between the electoral law and the Health Act passed by Parliament. Museveni is not a member of Parliament. Ababaka baliyo, abakati. Kubanga balina omutima ogugamba nti aba government bo bamenye etteeka. This is why nkuga nti Tumukunde ajja kuba aba government abamalewo. Aba government balowooza nti they will flout the law. Tujja kugula abalamuzi muzeeyi ajja kubira amalamuzi mpitewo. Oyo omusajja Tumukunde yali bbiri ku mwana wa president. Najja mu yiso, najja mu security. Talina bw'atalina kompapula ntuufu. Nabaga nti embwa bwebe ina gyeraga. Embwa ina gyeraga egenda efuka mu masaŋŋanzira. Egoba musulo gwako okudda gye yavudde. Omuzimbi omubbi amanya we yaleka ki? Amataffaali. Era weewuunya nti ennyumba ewali amataffaali amabi we baasimye. Ababbi balina eggwiso. No. One of them, kakati Tumukunde yali mu security for 2 years. Amanyi buli kimu kigenda maaso. Yes. Ajja bazunza. Tumukunde oyo. I'm seeing an element of Tumukunde everywhere. Tumukunde is a darling of the mafia. Why? He is a darling of the media. Tumukunde, as I've told you, is generous. General Tumukunde. Hey. Tumukunde said, Tumukunde banga den. Ni muzimba mu nyumba, mayumba. Tumukunde gakwata kapapula kayeru. Nogenda ofuna bukadata. Tumukunde oyo. Tumukunde gali mu yiso. This is government money. Tumukunde omuntu asobola omukawuntalinga mwenale Moses Byaruhanga. Bam. Katesigeza mubona abali wali asobola. Moses Byaruhanga knows all of the journalists. Moses Byaruhanga, the journalist rings him nti mfiridwa na muwa sente. Moses Byaruhanga attends wound. If you know Talimba. The only person in NRA who can counter this man. Si timu y'omulenzi ono ajoga abantu oyo ye nsi yamutamu. Kakati in absence of an explanation mbagamba bulijjo nti lwaki papa ali Vatican afuga ensi. Ngali Vatican. Yes. Bakristiyanizi bennyini abakati bamanyi nti faza tawasa bebasooka omwekubira nga ne bisooka tegeera. Kaso omenye etteeka. Yes. Kakati you people know nti no. The man we are blaming Chiso Chambuzi. This law that they are fighting was enacted by Bob Wine himself. Kalimu Parliament. Is to take the blame. Ngayo omuntu. Kakati n'ekyokubiri the Bob Wine naye is the product of the mafia gang abasente n'abaddukako. Nenga polisi yandikendezeza ati yakulyanyirira likozesa. Anti nkugambye tukiyita Riot Act. Riot Act. Omuserikale wa polisi abagamba okusinziira ku tteeka namba lino na lino bwe mutavaawo mu ddakiika 3 nfumu ya gaasi. Kakati bo bano bali mu gurupu 2. Bobi Wine ekimiteriyo n'abana Amuriati ate Amuriati kambabuuli Amuriati mumanya ajjamu ebigere mumanya ajjamu engato mbigere baji mujjamu. Amuriati kitawe yali mwavu natasobola naggula nte kuwasa kyovula bayawasa ono omukazi gwe mulaba omukyoli gundi era muvugali naye mukwewandisa Museveni gundi. They are related. Mukyala wa Amuriati n'oyo omukazi omukyoli nyabwe y'omu. Kitaawe yali muteso nga tasobola kugula nte ku mukazi muteso n'aleeta omukyoli. Poverty era mu bateso omuntu atayinanga totawasa muteso tawasa muwala muteso. Poverty strigundi oba mwavu ekyamugisa mwenga tobwavu bwavu anti identifying abavu mwirangula ejete mugimanyi mu kalicha y'abateso omuntu atayinanga totawasa kuba ndafu twayina emikalabanda wano twayina engateza amaliba katata wa Amuriati eri mwavu nnyo nga tasobola kuwasa mukazi mukolero wabyo kyo kyayagala okunteeka mu kisenza kukkiriza Amuriati yejjamu engato ba polisi yejjamu
gwogamba tebatuyuza ngundi omuntu ayinza okuyira amazzi you go back and dress bakugemu engatto kiri mu kalica yaabwe nga kuba campaign bigere ndi mwavu aina kyalaga yenga bali abategeera message eyo nti ndi mwavu amupoor like you omuteso nkugenda tata wa muliyati yali mwavu nnyo mponga byoya nga tasobola kuwasa mukazi muteso nawasa omukyoli omukazi omukyoli omuteso ina kuyonte biki yes omukazi omukyoli azaala muliyati yazaala ono wani opposition leader awol program omukulembeze n'ekyano mukuna kakati mwe ekyo nti olwokuba Bobi Wine is a product of the mafia gang mwe temumanyi biriwo president nabagamba nti yayita omusajja one of the most powerful people here namugago waleeta Bobi Wine okumufukira ekizibu nti namuleeta ng'omuleeteraki I wanted to divide the opposition n'omwasente n'omuwanya bamuyamba to just party bisijja biddamu Bobi Wine n'abaddukako was hijacked kakati bano basitwagolinga nabo tujja mpono Bobi Wine era bamumaze why kakati Bobi Wine bw'omukwata isa muntu nga nti nyimiriza campaign era yazimiriza tumukunde nga nti kitegeeza they have joined your struggle bw'owangula musharinga government is no longer a Bobi Wine struggle yafuuse ya nabo bayingiddewo yensonga lwaki baba mukasambedde bavaayo bawagira banoonya bamuyingiremu mafiya yebibala mafiya yabala nayega ntuteekewo mumawo naakola obubadi musajja naga nti akola obubadi bwe sijja kumuwa ssente tusibire abantu bano okuvaayo ne babagambe nti kati lwako tuluvuddemu tulekere Bobi Wine ne Museveni anti kakati bali bwe bati baga ndi musoke mukube mu regioni zonna abulewa 50+1 vote tugende mu lirani Museveni tadda mu lirani baba muwangudde bayina eyo plan B tigwe vetteso ate Museveni muyambanyi amuliyati si yali agenda okuvetteso minisita mulamba ng'akozesa liriifu azimba gundi ye base nemukuba nemwabya nadduka yasirika yanvuma kumba ayingira ekintu kyatamanyi abagezi bakuga nti bwakuba ngenda okuba ebbiri mba nina endala mba nkuprovokinga muluwalingi you provoking you into a battle omanye ekyennyanja omanyi bwe bakitega okuba enkasi bwoti ekikwatibwa obusungu kijje kirwana ekigwa mu nneeti kati nze nkuwalinga into a battle ate sikola compromise on the way Mirundi today is the Mirundi in the morning, is the Mirundi in the afternoon. Tachuka talinga kanawolo. Kakati bano president wamalo bakozesa endaga mu writing ne batuula ne baganda ye mumanyi Museveni tasonyiwa Museveni amaze okukozesa a written apology era bwe bagitwalayo yabatunulya bwati namubuza is this your handwriting muwandisi yes put it there I have no time I read it presenting ayagamba badde ni batula mu meeting Sunday wedde baka mumanyi omusajja tajja tusoyo kasita tukiriza omusajja ono n'awangula akalulu nga tetuliimu agenda kutusiba kubajja basiba lwaki ate ab'omu nnyumba y'abamu be bali batadde ssente mu Bobi Wine ye Museveni bamusacrificing Bobi Wine ayite bamutte nga alayira stupid argument batani Bobi Wine bagamba Ugandans are incomposed. I thought that by the moment you mention Bobi Wine, people will just laugh. Odira omulalu omuweja kayebake. Eyeba solution. Ndio omulalu atutawanya kye tuba tukola kati. Tumwe enjaga. Banna Uganda kote bapa bana abana mu bategeere. Nti government ebadde mu buyinza emyaka 3 mwemeka. Mwetano. Kitegeeza omwana yali mu lubuto wa myaka emeka. Yali wa myaka kati wa ali myaka 3+. Yes. Asatu mwetano. Kakati atebe basingo Museveni yabagema ne batafa. Nabagemesa polio. Yes. Kati bamufokeza. Neki kwewunyisa. Bajoni Katumba. Tibigirimana. Yali akoze project ku bavubuka. Omulenzi oyo gwe nalimbe tente nnyondo eyalagiranga nakube stimu minister je eveke
bamwine noli mubetenta project is dead. The youth project is dead. The project that Bigirimana left in the Ministry of Gender is dead. Now, kakati bajja ne bagamba nti tukole ebintu bibiri. Museveni tuyingire mu campaign ye. Nti anyaba manyi. You people who knows you. Esteba manchi ogamba. Eba manyi wa. Ngaba tumanyi because wa ngaba de bantu ba yo niyo mumanyi mutuku mulinge ekibbe kyambadde galubindi. Aniyo mumanyi. What have you defended the president since I left? Many people don't know that there is even somebody. People know shy more than that boy. You equate yourself on me. To me. Ngankwabya yange yakutumya ategeera kimu omulambo. Kakati nkugamba. Nti bakola 3 options. Eziriwezo esatu. To create a parallel campaign team. Eyawe bamwerijeko kubanga ayina professor wa psychology oyo mu butambi ngo muri akerebero oyo mudde yabamba ti Museveni ministry azijewo zonna aziye ayina mwemu lwachaziwa anti kakati bamubira mu ministries babagala kuyisa n'abagulya n'abagamba ti even parastatals azimaginze kwa sente bazibira mu budget mu meme mu yubiwa je bazibira azimagide them kati ne batage n'abaga nti gwe naawe temujja kubeera mu cabinet muyina okukyusibwa kakati bane one bateka mu parallel team opposite to the area team eya Museveni addressing aba delegates basente bazibba nga bwe babeza covid kakati ne beje ne kujeyo bakubeta ko mu kibuga kati kalinzi kwita ko mu kibuga bakwasa omuntu yoko inside your bankers. This is a time for you to hide from the public. Kampala yafusinze bipande bya kulembeze ne bine bine batandika okupita. Kakati that's not good. Atoba omukazi kuba wa million asatu Entebbe ave entungam. Yalagire Entebbe bayuza we bifane bya Museveni ku airport. Ninga bya bitekeddwa okuba. A woman who gets 30 million per month is bitter. Mwe. Why are we not bitter? Ebipande bya president Museveni mulowooza mama singwa kutegeera wana. Ebipande bitekeddwa kubeera buli wamwe byabakulembeza beesimbyewo. Ekipande kikolezi. Ne ku civil aviation authority tekewo ekipande. Ebibi byabiyuza ne mugandi apa. Nze kanebaka ku kifaananyi kimu bo muntu omutayimba. Babaga 15 mbo bayuze mbo bagende mu buno buli kuno. Nze ayina printing yangu. Ate ngule walala. Ne mugandi ayi kyangu. Kancheba nebake ku kitadde. Mube ko mu mutayimba. Anti muleka asirise nange ne ntambula. Bada mu tukwata. Nzita basatu. Nenga mugole kyabade kikyetagisa kuteeka ebifaananyi bya ku civil aviation authority kiba kya ggwanga lyonna. What if you have a currency with the president support gundi? Okuli omuntu oyaba president nikati no bali mu kisaawe bali mu kuwaka kuyege kiriyo Trump bamuwangudde taliko tayina tali mu transition takoba ba minister until ngalayid. A president remains a president, but all of these things are silly because you say omusajja bw'aba amaze emyaka 35 mu buyenza ekitegeeza incumbency ye is it beneficial to his continuity or is good kakati ekyali badde kinsayisingisa abantu corruption ne bwe ntamwogerako kuba bano be bamuleeta enguze genda maso mu ggwanga alisirikidde bamubala ne bamuleeta bamabice ne bamuleeta gundi ono Chameleon ne bamuleetera gundi ani omulala n'abakuba n'abajjamu aba DP block nga mafia ye bakoze bamukaku bali tamukaku emisinde nono bali tamukaku emisinde mu Lubaga South musajja fana mukaku bamuleta omusajja yali avana gulambizi ye ne wandaka nga bali bamuyita mukaku babantu babimanyi kati bano mayinja ne bamwa sente yaema bize musai nasule egondi sente ziringa njaga ginywedde bamulaba mayinja nasula ekizimbe kyamaanyi kidduka emisinde mayinja naddayo nga yeewombesa kozi Bobi Wine ayina intelligence ayina bambega abamuwa nti mayinja bamutumye kubega
yamulekera abantu yali bali mayinja agenda okudamazo okuyimba akayimba akapya nga Bobi Wine bamubambeka Bobi Wine ayina bambeka mu gavumenti nabaga nti wano kujja ku mukolo yakola ki yayingira gundi Kasubi esaawa esi nadda mu hoteli ng'akolagana ne Mondo ate Mondo abalyamu nena alyayo kati ate bwe banyeola Mondo babba nsimbi kigambibwa nti basoose okuzibba kankubuuzi kigambibwa nti babba omufere bamutwala mu State House omufere bamutwala ku poliisi kati bakusasira sente za gavumenti ziba ku protecting oyinakale mavuba bugulu. Why don't you protect government money? Omukyala Edith nenda mukulu mirundi Edith nakalima omukyala alwanyisengo buli bwenguzi bakagwa president mukulu mirundi bwenja ne kufera tebera buli apo tebamanyiko engozama nchetegeeza I can be judged by corruption if and only when gave me money for I was in a position to do it. Yenguzi kati banezi baba wazaliza na no mwenguzi akugireyo muserikale iruzira tebanguzi babusirubu because a policeman takola ruzira enguzi kitegeeza nti oli mu position okukinkolera kati bano kibaba kwesiba mu position kukikukolera no percent you are stupid you are an idiot is not a case Elio doka atiri erikolawo lyange bakusese tebaine gwe babye tinno okubanga yogeredde gongo ina sapulunje yakabweto mu bulago yes Bikira Maria musambo sapule yagenda mu gulunga mulamu ene sapule ndo abakatuliki bakita mudde embuga nga nagikusomedde sapule zibadde bagati tegamba nti ensi kyeremeddwa okutegeera nti bano ba mafia ba Museveni bebakuba bano bebakoze abo bonna abambadde t-shirt za Museveni abakuba enkungana si babi baba mafia. Museveni's plan was organize delegates kono mirundi abogereremu I was supposed to have a big budget nanye kakachiko ke osirike nabadde eggulu idalijo eggulu navayo saa 8 gwekiro president ngawenja akalu nenga bali awo bonna baswamiridde bana musajja ananga bakusente ani azina ku sente za Museveni ziba za kumubba sikukola tebakola kintu na mutima kukola mu NRM akubere simowaye akachiko akachiko koyo mulenzi tayinza kumanyira ikikiza abantu baina mutima gwa kibiina ate kati bagenda kuzibba nnyo bwazifulumya kubanga Bobini abakubi enfuka balowooza nti ajja kuwangula Museveni gwanawa sente ajja kutema butemi why ekintu kiyiika ng'oyinako wewa nkubuulira this is the challenge Museveni is facing jajja nga mwagala muleka bubi nkubuulira but for me what mbamanya amanyi ge boogeza agakibiina kyabwe bakyagalwa kuba nti kyamusaayi Kiwanda najja n'okuba Nadduli n'omujjako obwa minisita n'omujja ku Seeke n'omuga mu Kiwanda nga tumubba Kiwanda ngadduka ffe tulina amanyi genzi Nadduli nange nga twatutudde mu Buganda wano ani alinyawo who can address the public convincingly apart from me and Nadduli tate wange Nadduli mu NRM yasigazaamu ki anti nkubuulira nti bo tebaagala Museveni nabaga nti omukazi tayinza kujjako kufulu in a series of robberies on a village. This is when every woman would be sure nti olijilika kufuru n'okuba Nadduli nagweli nti Museveni yakuba Nadduli Kiwanda kyatule odomba gyatule alowooza okunkozesa uyo mulenzi tali nkozesaako program omukulembeze ewenja n'omukulembeze akali mugende babakuba emiggo mwekalakase mugala amaduuka nze nkubuulira Bobi Wine bajja mutwala mu kkooti omuvunaane and if he is granted bail naddamu nakola omusango gwe gumu nga bakuba munda yes because you don't know me I'm a honest man nabaga nti mbadde njogera nda Bobi Wine nemugamba Bobi Wine toleta violence y'abesigye yagaana bannayuganda tebaagala butakola oba mutidde nnyo banna NRM anti nkugambye ti Museveni alina emikisa gye Museveni is a very lucky man yagenda okuwabira Museveni mu America besi y'Abamerika bebasooka omuwera
what happened bakuba Twin Towers ne badda ku nsonga zaabwe n'akomawo Koni yagambanga nti Museveni yatta abantu mu mwambuka ga Uganda. When the RCC came, he's looking for who? Museveni alina emikisa kakati laba obulwadde bwe bujja COVID-19 si ye yabuleeta nakyo kimwongerako mikisa anti kakati ne beeterawo etteeka nga taliiyo ebeera blessings ne beeterawo etteeka nga taliiyo ababaka ba parliament njagala okubuulira omugole ayimirira mu kkubo omugole abeera mu kidaala Bobi Wine bonna abasimbye ku luguudo gwe bayiteko babo akakalwo kayina batugamba why do you waste time to campaign for the already converted toyinza kudda mu kyayi kimuno n'ogamba abaawano tebasoma basoma bano babavumira kyataabazze crowd zino eziri ku luguudo zizo your message would be banaye mbalabye naye temwesiiga noyitawo babo a person who comes to see you oba kino kigenza okujjanga n'abantu balina ennyonta y'okulaba nga bafuna enkyukakyuka anti akaluwe kati bakabeera kasinze ne baga nti Bobi Wine buli wanaagenda ekyo wakiragulirawo abalanga bagamba nti abala bagamba nga ennyanja ne bagiwamba naki ne bakiwamba buli wamu ne bawambawo it has exploded abala bagamba nti obwagiza bina mu central nga gugamba bona wanaagenda ajja ku bonna mafiya yabbawo agende ebunyola alabe bani abalina enzizi z'amafuta agende mu Western Nile kireeta abantu okusikuka emmeeme kama mafia group yabalabubye badde eryawo Museveni singa sigikubye kwa mafia group yeterabwa nti up to today namugwanya singa bamuzingiziza namugwanya minisita wa Kampala akyatabula obutale ainstalling y'abantu yampesente za Museveni ze baleese olaba bakubye omwana ono Kisanja kati nokolima ayera Museveni ayiwese tajja ziba wanokolima ze mubye zimala lwaki enteekateeka n'obukulembeze mu Kampala bujjidde mu kana akaseera anti kyenkubuulira to remove these people ababakoledde emyaka 5 bainstolinge baabwabo Museveni ateeke sente mu butale bazibbe mujjodduka katugendeko mu bulango kasita oyagala ekibumba okyawambuzi musazeewo sente pawa mugite nakalema namugwanya mwe musazeewo kulya sente bweyagala ekibumba okyawambuzi musazeewo kulya sente pawa mugireke bajja batwala emisinde wano bakiseka bali mu kulaaja anti bajjako leadership katulowooze leadership ene yabaakayonga emaze emyaka emeka oba yakola damage lwaki emyezi ebiri gino lwewunye nnyo I would expect government okulwanyisa abali mu butale if they are contributing money to Bobi Wine obutale mwabugana mu ssente nakalema namugwanya mujja kukwata ettaka nze ngenda kudduka waliwo asobola kuyita akakofiira wano mu kibuga nganze waliwo ntambuza ebigere mpite wano abantu bakubira kajjamu because they know ate abaserikale banjagala nnyo abamajjabo nabana abapolisi naberuzira lwaki bakwagala ayufai nkugambye jo omuntu omu mu polisi senior man sinza mwoge bamuga naye mayindi mirundi ennaku zino talina ddagala obutwa bwamwokya nnyo naye alina okugenda e Nairobi omusajja aweereza obukadde 10 senior police officer ogenda ejjanjabye bwe senior police officer olumu nali ngenze nga nkomawo kiro omuntu nankubira esimu nange nti owe tosulayo kati nze kasobonkanga nti owe tosulayo nange ninga Museveni kyomugaana okukola kyakola nosulirayo ddala kuligwa buzibu najja nensulawo naye ntuuka ewange nga ntuuka ewange bwendi abaserikale abo bana nti waliwo ddenje eri wano naye omukulu atusindise tubeerewo nze nyinza okuba nga njogera mu bantu oli naakuba essimu nange nti oyo ayambadde bwati n'ayambadde bwati tobatya nze mbakuweereza kubanga n'abaserikale balina ku nsonga za ensako yaabwe ekozesa ensako naye baligifuna anti tewali anyega ebulirawa abaserikale ba polisi nobajjako emitwalo 10 mu mulwanira national lwakakamba tayebwa oba ensonga lwaki n'abapolisi bajjayo oba ensonga lwaki abapolisi bakozesa eryanyi bwe liti tukuze tumanyi kaabanyolo
olina yekyusa bwati nagende magane natekayo tayebwa nalitunda tayebwa ogenda kudda lwakakamba ali ku national security fund. Why don't you fight for the policemen? Katugendeko mu bulango bwabakama baffe